kakati nubannange kapuloti ke kano kanyirira omusawo oyo nze namuguza oyo omusawo gwo wamuguza nze namuguza ate nenguza n'ono kakati lwakubanga banseera seera byadda kabanga yaseera kakati kano kenguze nkaaga kabaguze kalungi nnyo ebyapa byawo endagano zaawo zonna nze nzirina empapula zonna kyapa n'ebigenderako byonna obiyina byonna mbirina nkyawedde dda olugula bwe muti nga mukwatira wakammwe kale muzeeyi mulabye wange awayitirivu ate kako kali ku kkubo kasava si wabi wano muzeeyi wano waba wakolera ddala buki wakolera ddala bulungi nnyo olaba oba bwagadde teekawo maka gakola ne bw'osalawo amaduuka wasava abatuuze omukulu ngaza nso basa kanso mugamba otya nze kama mugamba otya kapito tuli wano n'omukyalo otambudde naye kapito mizani eruwa waye ebyemizani tugira kubireka ayinja kumpimamuko oba ngende ngi kime owayi omanyi nti mukama akumpadde mu kaseera era nga twali kwetaaze kuba otusanze tuli wano ne muzeeyi nga ali mu kuguza bakulu bano kapoloti kano muze kapoloti ko katunze kano nkatunze naye n'omanya akaguze nze kapito kafuba kabbaatule nguze nayenze nga tonjogerako nono kale kukaguze nono kale mwe bali kula poloti ku nsonga eyo yennyini kuba ono ye mukulu Kizza gwe nalimba gamba li broker bulijjo mulaba nize bulijjo manyi nti ali munku namanda kumba oli broker yonna njikola emirimu okoze emirimu olabiko olina sente nnyingi nabikola kati mukulu Kizza ensonga gye mbadde nsinga okwetaagako mukulu ono beetaaga amakaawo okubeera ate mwe musinga obitegeera tolina yeeyonjo etundibwa enyumba gyeziri nyina emiliyoni 35 ne miliyoni 6 35 ne 6 no kati kyensuubira nti tuba tusobola ozirabako tuba tusobola oteesa kasente ako ne keesalikamu tusobola okusalako kale ntewaliyooko ey'emiliyoni 3 kamu 2 kapito eyo levu wagivuddemu kazi nerabira nti nafuuse naggaga banange munansonyiwa mbyerabira kituufu kkiriza katukute kasitanza akasimu kalina kuuma obusimu bw'abatuuze naye tobula kale sewo ennyumba njeetaaga tobula sinza kubula akasimu kansa nyinza okwebulankanya lwaki tokkiriza kuba akapoloti tukalabye n'okusiima basiima kati tugende wali basajja mukyala asayinenge kasente mu banka bakakuwe tewali kigadde kale tugende tuwe sente oba olya bitumbuwa tugende tuwe sente anaejowa banji anti senewunyisa omwana Rita oyinza okukikkiriza nti Rita yeyanziba sente zange anti nze nagamba sobola kubba nze banne newunyiza Rita mbadde simusuubirako wadde akatono bwe kati nze namulaba engeri gye yali ankazaamu ate nenkagamba ne kabyewakana ne keewakana ne kajula n'okukaaba amaziga nakankazanga oyinza okugamba kandabye nazo bannange newunyiza Rita wabula noonya n'ekyokkakolera simanyi kye ngenda kkakolera oba ogamba ekkansa akagobe kaddeyo omukyalo nze naye mbasigambye ekkanso nsobola okegobera nsobola okegobera ne kava wano ewaka wano kuba mpulira kankeesi nsobola okegobera naye Rita nebuuza sente zonna zanzibyeko azikozeemu ki kaziridde katya nda anti nze simanyi nze abadde nga ndeka wano ewaka ye n'agenda yekka omanyi emitambula egi gy'abadde atambulamu siyina kyemmanyi ne kati sente zange zonna kazikozeemu ki oba nkakole kyakaakaana kuba kakati olaba nsumuludde enviiri sina wadde 10 ekigenda okukola enviiri ezo kansi okumugjamu sente lutalo naye era ajja zikuwa
ajja kuzimpa naye nga wakwetooloola era agenda kubeera nga mbuuza lwaki gwe enviri obeera wakazisiba ng'ozijjayo lwaki wakazisiba ng'ozijjayo okitegeera mpozi okujjako nga mukyala kanso yabiyingiddemu tombulira ate naawe nalukenge wamanyira nti ngenda kusaba kanso ssente olwo nalo olutalo simanyi nakumanya nze akaana kye kankoze bannange sente zange mbadde zipulaningidde ebintu bingi nnyo kagenze kuzibba simanyi kyakakolera nze ndaba akazizaayo mukyala asinga kyokka kasooka kuŋŋamba mbu nalukenge aba nalukenge yabba sente zo oyo Joan kumbe ngako ke kazitwala simanyi naye Joan yonsika nnyo sumulula mpolampola bannange banayo bafumba emmere ali ku kinfa ne TV naye tuuka neekutama ng'enjala ekuluma mami bebe emmere eyidde amangu ago eyidde amangu ago ntoko nyampeko kuki anti yojja etobinyumiza naawe gira oyanguwe ntoko nyampekawo kukisimula owaayi lwaki omumenya gwalongoosa toli mulwadde teekaawo naalongoosa biiwe kati mami olaba ekiriwo jula va mu kwogera ebingi jula kuba nafudde edda tontunuulira bebe anti kati olaba engeri gye njifumbye wali nkikwataganyiza kati gwe soko jula tulye tolaba owaayi olina ekikyamu omukazi bw'afumba emmere yagijjula netulya kati gwe toli mukazi naye oli mwavu gira tugire tondwise bebe kibeerewo ekityo omwana nze ngenda kufuna amajjawe nga kufuna mwana ngenda kujanjawa zokitegeera nyumiza ebyo amajja singa wagafuna dda mwana nyenze tongattire emmere esowaani engojjeyo bbiri gwe togenda kulya bebe ngenda kigattaganyiza mu ntamu kitegeera tewali buzibu n'obutamu ndaba oleese butono obulala nakkuta nayagira oyanguwe anti kati kamulali nesaagala nga kanso tannamanya kigenda mu maaso njagala kubibala bakiti ngenda kukakolera baba nze okunzanyo baba naye walayisinze nabbi sente baba nzikiririzaamu walayisinze nabbi sente oyo nalukenga alimba Rita nja kukuba baba walayisinze nabbi sente oyo nalukenga mpaayiriza obuzibu emisango n'okwekabyakabya obuziga walayi Joan sinze nabbi sente katyani walayi sinze baba sinze walayi baba singa Katonda abadde oyandise n'akugamba amazima nisinze nabbi sente walayi baba gwe ani bannansekererezaamu baba naye n'onvaamu naawe yennyini n'ongamba mu nabbi sente baba nga wamaye mukwana gwange yeyezimbudde ate nkubulire Rita ne bonokaaba agajuza epipa nze obwesige nabukugyemu dda Rita nonziba baba nsonyiwa naye wakitutte bubi sinze nabbi sente baba walayi Joan sinze nabbi sente ate kansoka akome ongenda musaba sente odde mukyala nenda baba walayi sinze natutte sente oba obubbi wabujja Rita ng'ewaffe teriyo omuntu mubbi baba sinze natutte sente kati oba sigo wazibba lwaki weetonda oyagala bakusonyiwe ki andi era sinze
sinze nazimba bampadde mpe sente sinze nazimba baba wekaza baba wallahi togenda kudamu nalaba sente endala okaka sente ninezo 15 zonka ezo nalukenge singati yakukaziza nade ngenda ziraba baba sikunkaza nesafulumye nazo ate ne mama ngenda kumugamba nva ne maaso genda genda olaba yeekabyakabya ogamba nti lyazibbye gira mangu bishero batola banga gano matoke chicho ita matoke naye kana katunanga emitayimbwa emera sobola jujulira munono jimwetia mudiro najirya omuntu anonya sente bebete ngo wadomanyi nti ntobye nemmere eno mu kiyungo kitegeera engalo zonna zibabuse mwandi mbulidde amazima nti weefumbidde yiyo mmere ogitunulako n'enjala neewona naye bannange kiki kino kyenda sebe mmere n'okusirira yasiiridde bebe jasiti buno butono era ndi mukubuwaatako naye nga ddy ettooke lyayidde bebe emmere wagiwase nga mbisi eyidde era ozigizeemu oli mugiwaatako ate omanya ekiriwo ekituufu kiri nti mpaayo ku ssente balansi eyafisse ngene nayiiza ekyokulya bebe ekyaddala kiri nti tasigazaamu yadde fite kikyoyita obutasigaza atasso nguza amanda nengula enva okitegeera nengulako emmere mpozi nezibakedwe sisigazaamu yadde 10 mwana ziizo ekituufu kiri nti ey'emmere ey'okundeega mu lubuto omanyi kye bayita onoonya ssente gwe bebe tegenda kuleega oli mwavu tasobola bitegeera kozi kuno kugenda kumvayo nyamba buyambi kwata ebintu byo weegattegatte nekasasiro nga bw'omulese mu ddiiro omusitule ofulume naye wayagadde kwefumbirayo mmere gy'oba olya era situla nze ngene neyize kyembandyamu naye wadde ofumba iyo situla wayagadde kulya fuluma yangu wakuba mpulya ne bwenkutuya bwe nti ontama naye onyuma emigga era singa wali mukazi ne mwana bebe kale situla ebintu byo ekyaddala kiri nti ekisinza okunnuma tompadde kumukisa kulya ku byenfumbye ekyaddala ng'ate nange ntobye nsobola okukola buli kimu ekikunyumira osanyuke nyambiddwa nnyo nesiraba ku nva z'ofumbye olaba emmere etunula bwetyo olwo enva zireka zo zaninziza n'emmeeme n'ensesema ebitali munda fuluma ogenda olya emmere eyo nviira kale bebe eddala kale situuka tonneewanyawanya genda kale wayagadde kulya lyokute kale nabimanyiira omuntu akoledde kyenjala mukama olwedda manyi ngenda kulya nandutuolaba oliraye nabadde kugamba kumiikiriza ng'owaka n'okirabye tubadde twakabyogera nako ne kanso wajjidde olaba nandutu ku ssente zonna zetulina ku akawunti twakasaasaanyako miliyoni 12 zino zetuguzeemu poloti lwakuba mugenzeemu nabuno obusente obulalalala kuwaako buloka kukolaki kati zino ze sente njagala oyo yekyoyagala kyoyagala oyagala ki omuvanga tandowooza ogulaba sente oluggwawo kanso yagambye oluggwawo tugenda bugenzi nga tuddayo sente waliyo eziwera sente eziri mu miliyoni 2 n'omusobi ezikyali ku akawunti oba oyagala ki esente weeri ngenda kukikuwanga bw'okyagala yoya oyagala ki nanduutu njagala ngoye sirina ngoye oyagala ngoye kati erukyangu nnyo oyagala ngoye kwata ezo zino zezange nawe zangoye nange zangoye ekirala oyagala ki engatto kituufu kwata
nange zino ze zange ez'engatto. Ekirala enviiri kwata nange zino ze zange ez'enviiri. Enviiri naye tebazisibira mitwalo 2 gyokka. Tebazisibira mitwalo 2? Zino ez'okusiba zibulako. Ezimala kusiba nviiri? Zino tezimala kusiba nviiri. Nyongereko mmeka? Nyongeraako ssente. Kale nkongedde nange kaneeyongere. Anti gwe oli mukwonoona bwonoonyi ssente. Nanduutu nkugambye z'ofuna nange ze nnina okufuna. Owulira maama? Kati gwe ogenda kusiba nviiri? Tebikwatako. Kati ate n'ekirala Nanduutu saluuni zaakyuka ezaffe ez'abasajja teziringa zammwe. Genda ku 2 zisala enviiri. Nvaako Nanduutu nvaako. Genda ku kirala. Kati ompadde zisiba tompadde zigula kaviiri. Tompadde zigenda kugula kaviiri. Oyagala akaviiri? Akaviiri zino zompadde za kusiba. Akaviiri kameka? Mitwalo 5. Nanduutu sikutegedde naye kali kwaca nange zino za nviiri. Sikulimba okisusiza. Kati okukisusa ntya Nanduutu? Kati emitwalo gino 5 ogenda gikozesa ki? Gwe omusajja togula kaviiri. Nagambye Nanduutu tugabana kyenkanyi. Ky'oyagala nange kyenjagala. Ekyo tokifaako. Genda ku kirala. Omugagga kapiito kafuba kabaatule. Ate no tobinyiigiramu nnyabuzi. Kati watuukidde okunyiigira ku buno obusente obutaliimu kati olwo bwe tunaafuna ziri endala. Onoonyiiga oti. Kaligira. Ekirala oyagala ki? Njagala kuwuta ku supu. Owaki? Ow'enkoko. Ow'enkoko kwata nange nkuute ku w'emmamba. Ekirala. Ntanyusa okubalaba. Kale mzee. Eradde. Kusanga eradde se. Yo. Muliyo mutya. Mzee. Sibeta mzee. Je tuli. Owa, sekutegedde nyabo okutuukira ebweru kikirwa kitoyingidde mu njuuyo. Mu nyumba? Nyingira nkoleyo ki? Nyumba erabika tekyali yange. Lwaki tekyaliyo? Muzeeyi, ku bintu ebyaliwo wano byonna n'empisa gye wampisaamu ate oŋŋambe nyingire mu nyuma zeeyo n'ennyumba ngitya. Nenkukubira amasimu nga togakwata? Nali ngalaba. Kati wali oyogenda kuŋŋamba kyennyonyi ekisingawo ku bulijjo by'oŋŋamba? Nali njagala okumanya gy'oli oli bulungi ate era nga nkunoonya nga sinene gye walaga. Nze nali ngenze ne mukwano gwange. Nze munnange nali nfunye omusawo ataasa obulamu mu bwangu. Kyoyagala okugamba nti omusawo gwe twali tuyina yali tasobola wonya bulamu bwange? Ate oba kati nali nfunye ow'okusasula mpolampola lwaki ati nali sobola kukutwalayo bakujjanjabe mu bulungi. Nze nakowa ebintu bya kansala toddamu kubiŋŋamba muzeeyi tonnyumiza bintu bya kansala. Olwedde watulaga nti ffe wali totwesiga n'osala okwesiga kansala. Nze kati saagala bimanya. Saagala kubimanya. Ate wandibadde weebaza na nnyo piisi kuba yandabiridde okutuuka okujjaano nga ndabika bwe nti. Nyabo. Wangi mzee. Munnange weebali kundabirira mukyala. Weebalire ddala. Nze natuukiriza obuvunaanyizibwa bwange nga mukwano gwange of course nalina okumulabirira ate munnayiga obuvunaanyizibwa obeera wabusuula twaliko zitutya. Munnange nze saabusuula. Nali nfunye musawo ajjanjaba omulwadde paka lwawona nsobole okufuna ssente mu mpolampola musasule. Kyogamba ssente ze twali tukusaba otuwe nali sigenda mu ddwaliro okunzijanjaba kuwona. Ate nga nali nfunye okujjanjabira obwere okujjanjaba nga akufaako bulungi nnyo. Kyogamba ono yali atukolako yali tanfaako. Muzeeyi. Tuleme kudda ate ku byasimanga wamufunira omusawo osimanya ng'omusawo eby'omusawo byayita dda. Nze nkakasa ogenza omukubira essimu ng'olina ky'omugamba. Lwaki totuukira ku ekyo n'okimugamba ne tuvaawo wano okusinga okumalira obudde nga twogera ebyayita. Piisi. Wama muzeeyi sina kye njagala oŋŋambe. Nze nzize wano kunona bintu byange bikwato bippe ntambule nkuviire. Si kyayagala kumanya dde n'ekimu.
luno olubuto lwogamba lwolabanga ekizibu njja kutambula ngende omwana wange njja muzaala njja mulabirira ndeka nyongera ze ngenda okubeera mukko nazo mu nsawo nange ng'omukazi ate yo nsonga nkulu kale zizo nange kansigazeemuko ez'okutereka ng'omusajja zizo kakati munange tugabanidde wakati togamba munkubye nanduutu ntugabanidde wakati kyoyagala okukola nange njagala okikola sente tukyalina nanduutu sente eziri ku akawunti miliyoni 2 n'omusobyo tulina zikwata bulungi ezammwe enviiri osala busazi bazisalira na mmeka 2,000 nanduutu nakuganya okugoberera ebitakwatako gwe sinsonga ekikulu nkiko fena ntugabanire wakati tetulina kwonoona ssente ani ayonoonye anti gwe nkumanya ogenda genda ojjayo bw'ogaba nanduutu kankubuulire okwonoona ssente kwe kuno n'ogenda n'ojjayo ssente n'osanga omuntu mu kkubo ne gwotamanyi n'omuwa naye kati bwe mbanga bangangabira bantu bemmanyi abantu abange kati nga ggwe nensanga n'omuntu obulala ku kitundu kino ekya Kiribedda nga mumanyi nemuwa okwo kuba kwonoona mbasoonoonye nandu mbasoonoonye ate nanduutu ebintu by'essente bizibu tulina ssente naye nanduutu kankubuulire n'abaatuuma ekyalo kino ekya Kiribedda baakiraba olaba nkapiito Kiribedda n'afuna ku ssente okitegedde kati nanduutu njagala tulumye abantu nabo bakitegeere bagenda kitegeera saagala oddemu oyambale bino ebijobwowewo oyambale engoye ezikoma eno obengaane kinandujja oyambale endaabadda zammwe ezo nze saagala ndaabadda kati ndowooza kiwe sisobola kwambala ndaabadda naye essanyu lyennina bannange essanyu lyennina naye kati ndowooza okirabye nti ebyandikibwa bigamba olina okuba n'ekibala ekyokugumiikiriza kati bulijjo tokirina naye ndowooza okiyigidde nti kunze kati sebo oli mu sente ne bw'abeera afunye ekizibu sisobola dde okukubira adde essimu nze ndi mukazi nsobola okubeezaawo omwana wange tosobola kuddamu mulabako nga ntambudde n'envaana ewuwo ku mbeera gye wampisaamu sigenda kuwa bintu nga lwaki tobimpa kubanga nze wano gano ge makaago era nze nkyakwagala okiwulira okyanjagala ng'onkola bino by'obadde onkola munnange nze era sente ziwala oyagala sente nafunye sente nafunye bebi wafunye sente nafunye sente bannange bebi wange wafunye sente nafunye sente naguliza bakapiito akapoloti kange ak'okukisaawe obukadde 10 obukadde 12 12 wabufunye babukuwa bannange obwedda ne bw'okuba amasimu n'oyira n'ogira nga bwoza oli eno ndowooza kuyagala kumpa sente nga njagala nkutegeeze bannaye bebi yewe sibadde ani abadde akulabirira ate ani yandindabiridde mbadde obwomu piisi sooka olinde sooke tumalirize ebyaffe ne bebi wange alindako nga lwaki mbimalira mu nju mubyogerere wano biggwe lwaki mumala kwekweka owaayi ono bbaawo bba wange nkimanyi nti bbaawo naye mu byonna bye mwogera mubimalire wano owange otandise okuntegerera nga ndina ebbanga kyokka tetulina bye tulina maliriza nga tuli babiri kimu kyonna kyonna oyagala okibeeremu lindako gwe nnyabo kubanga ddiiru ye eyiseemu kati si kyayina mugaso olaba sigasizaako ddala tokyamanyi nti nze mbadde nkujjanjaba tokyamanyi mbeera gye tuyiseemu nga bbaawo teyakuwadde 1 wavano nga tulina yadde 10 kwegambye na bino birabidde kubanga bagambye bagenda kukuwa ssente kati ddiiru kyate wuyo omubuze ddiiru ki ate tugenda mu ddwaliro okujjanjaba ate oba okimanyi eddwaliro piisi njagala obeere mukkaka muzeeyi ayinza n'okuŋaba amuwadde ssente nga ssente tebaazimuwadde kati kaŋŋenda asooka azindage mulwenda tokola ensobi piisi kakkana byonna bikole
naye kyoba olina okumanya ebintu bino mbirimu nnyo ndowooza ontegedde. Nkimanyi good nkimanyi kale bebi wama tugende tulabe.